ebyamawanga bituve ku mumwa. Nkwagaliza olunaku lumu Ofuge gwange. It is the final channel be in the know ngabuli jo tukuwa maulire okwetolole gwanga Uganda ngolwalera maulire genkuletedde maulire geunyisa maulire gayinzo kuchamula maulire agayinza okuyamba oyo yenali mu struggle okulowooza nti ensonga gyali kontuufu era alemereko General Katumba Wamala we babadde mu kuziika Sembuya omukulu nga Sembuule we mumanyi yafudde nabadde eggulire eryo Yayogedde n'agamba ayagaliza Bobi Wine okulembera ku ggwanga lino Uganda. Kanka kuwe okawulire. Tuve ku mumwa. Ggwanga lino. Katonda yatutonda ng'omuntu. Yes. Tuve mu mawanga. Sebo Bobi Wine. Nkwagaliza olunaku lumu Ofuge ggwanga. Bonobo kulembeza mawanga. Uganda tojja jifuga. Okujambo lifuga katundu kachi. Atenga bobo ya kala kufuga Uganda. Uganda yunasichi. Na malili zanga bulijo. Nga gamba. Wabula ateka nokosi mani. Inti senga ebintu bino. Abali mu struggle. Owa people power ba NUP. Wabula Bobi Wine wamwagaliza okulembera eggwanga. Bobi Wine abadde ku mikolo egy'enjawulo. Naye ate ayongedde okundaga nti ekintu kyasinga okwetaaga kwe kulembera ku ggwanga. Bayogedde emirundi mingi ne bagamba tulina pulezidenti Honorable Kyagulanyi biki ng'atuula. Naye bamugambye General Mulamba kaonawo. Katuba mata fuuse field marshal. Eryo lye lisembayo. Erya General then eriddako liba lya field marshal. Kyesi kye kiddako? Kuba nandirowoozezza. Sebo General yakozesa obukodyo okusimatuka abakambwe abamulumba. Bagamba baali ba ADF abakambwe abo. Tewaliwo yali asimatuse. Okitegeera? Tewali yali asimatuse ng'abasajja ba pikipiki balumbye. Naye olw'okuba ono General mutendeke era mukugu abadde magye ag'enjawulo. Si magye ga njawulo? Eggye liri mu UPDF naye amagye ga gavumenti naye yaliko omusirikale wa mini oba obote mpulira kuva ddayo omu ku basirikale ababaddewo mu magye regimu nevaako n'asigala mu magye ne kasirye eggwanga ndowooza bwe yali kuba amagye mulimu era nga olaba ofiisi nti wa poliisi gavumenti weevaako ye tasuulawo bintu n'agamba ate nvuddewo ekyo kitongole kya gavumenti ajja kikwata bukwasi n'akikozesa emirimu gya gavumenti kati ne General Katumba Wamala yaliko maje aga government ezavaako paka watu se wano naadumira ku maje naatuka ku level yoba general kitegeeza senga bebitiwa nandi muwadde bya field marshal kubanga ekyo kye yakola okusimatuka kikolwa kya buzira kikolwa kya byewunyo kikolwa tekibangawo mu ggwanga Uganda naye akisimatuka abudde n'agamba senga aba struggle ba NUP baje bintu bino ebyamawanga mu politics waabwe kijja bambuyira okufuga ku ggwanga lino bannaye abe NUP ndowooza mu kiwulire naye simanyi waki bakyogerako ekintu ekyo ekyamawanga kyala Bobi Wine munyankoli nobianire munobbi omwogezi sekwita ne General wa ggwanga ddala senyonyi wa ggwanga ddala I don't see tribalism mu NUP naye simanyi baba NRM ne government bo balabira ddala nga NUP erimu obusosoze bw'amawanga nkyalemeddwa okukitegeera bwe kiba bwe kityo bwe kiri naye kale ebyo byonna bikulu naye si bikulu nnyo muggulire lino nga kino kye nkuleetedde ekya General Katumba Wamala okwagaliza ku Bobi Wine ofuga eggwanga lino olw'ensonga twali tugenda mu kulonda mujjukire Masaka eyo waliyo omuduumizi oba yali ani nerabidde erinnya lye baagambanga tetusobola kwasa ggwanga lino bayaga tetusobola kwasa ggwanga lino bantu bafujjo tetusobola kwasa ggwanga lino
Mundu atabadde ko mujasi omuyimbi akola atya mujukira kayimba kama yinja anti olaba wangude wa komando oyinzo otyo kubwa omudongo akayimba oli mu vibe nga drone jirabe duka ene bena ye kizamu amanyi kuludara struggle omuntu nga general wa yogera statement wetyo ndi Nkwagaliza Ofuge gwanga na eri Fuge nga to yawudde mawanga kitegeeza NUP mwetereze mujemu ebya mawanga baba bali babiraba mu bijemu ebiteredde kwa politics watyo lidegulire dunjo okusinga ko luli gali ge bali wa banaye gali gatisa bo mwambalo okofiro mufu mwamulide munsoro kwe naye kati wolaba nga government etaliso kukiriza ngera wolaba ebakwata lead of opposition nini bamuwa ba police mbuga atambula na ba police begwanga wechito wechirino okuba twali nakubawo embere eri yali embere yote yali nonji so general baba bato wayogedde kitegeeza nti NUP bajikiriza nga ekibiina era ndoza bajikiriza kyobola bajiwa lead of opposition bajiwa obukumi bajiwa sente ngekibiina ekiri mu politics mu gwanga kati ndoza egulire eryo litegedde bulungi bantu baali banyigira general yali kayunga weyogerera luli n'agamba tebasobola kwasa gwanga lino bantu bafujjo ekiba kitufu munnaye omuntu wefujjo teyetaaga kwata gwanga nese nga mwetereza bulungi nnyo oba ne batandika okufuna ekifaananyi nti ddala mutuufu NUP eteredde esobola okwata eggwanga tewali buzibu eggwanga lyaffe ffenna tuli bannayuganda buli omu alina kyasobola okuweerezaako mu ggwanga Bobi Wine waba ye alabye nga ayimbye n'aweereza n'ayimba ennyimba z'omusujja asirimu biki byonna n'abuulira abantu n'ayimba ebizibu bya Kampala n'abimala n'afuuka MP n'abimala kati waba ayagadde okuweereza nga pulezidenti kyoba olina okukola omugambo wayi Nkwagaliza bisima nyongera okujjukiza nti amawole gano gakutuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate mu ggwanga Uganda wamu ndowooza kati kankube kano akayimba kayimba kano nakayimba omusajja agenda fuuka MP buli wenkola kugulere lya Bobi Wine nsikyukirawo ng'afuuse MP kayimba n'afuga bulungi mu MP nyimbeyo akayimba nga afuuse pulezidenti tomanya muwulire kano okawe MP aka pulezidenti njakawandiika otooba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyemba kugamba nti nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka koma paka weka kwatayo omubanda kati yali muparlamenta atesa mbuza nyoyo Bobi Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye yalwanawo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano mukibuga kesisi eba ilibya na yero ekiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chula wange chino token come to reality omwonge zita kusunza akayanzi ko nakuja kumulamwa chula wange chino token come to reality baja na kuido mularu kastole melako na ele melako oja wangula kumana somango tambu zevigere doku wa musubi kubanange na chikola kungudo kwe natambu lirapita konevu gasasula peni chovola wana wangula mu Uganda temwali mu midali akiba yanduka ya tisa na wazungu yakula we kubelireta kune midali kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula ida minda da oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola
Enyonji yazibusa, satellite yazimba, business yaziliza banansi katife tukola. Dokita Mafia Rukwiya oyo ye hero. Yarwanyi sebola teyatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda, teye kalakasa. Kanaka imba kako single mother to banavana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antama nebatese za bandubye babatuma. Banadini abatuliowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Auntie Chula wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi Kastole melako. You were granted the victory. Chisoboka Chula wange chimoto can come to reality. Uruna kurumoja chikuwa Kastole melako. You were granted the victory. Auntie Muganda wange vamu sibaka papula. Bolumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Bokola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo mkumingiriza no wekanya. Bwemi gata gata mwatwezine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chula wange chimoto can come to reality. Batu itaba yaye Kastole melako. Yoku yimba temulisende. Nsewe kulemye. Chula wange chimoto can come to reality. Emono katufuga Kastole melako. Batu ita kumikolo jawe. You Wamala netuchikuba. It is the final channel being the no. I sign out.